Owai. Wanji muganda. Kati omusajja wamutulekera ali mukukaaba omusajja ono mwakito omututasaako omusajja big ayo wali gwa mugezezaako okubeera ngo omulage ekkubo naye omusajja afuuse omusajja n'ebirere bitwaliwe bimugamba dde namugambye eyo obutwa n'agaana kati omuntu bw'omuwa amagezi buli kimu nekigaana oba omutuluza gye beeteekera kagabba kubako kaabwerere n'omusajja oyo omusajja oyo amanye mwateeka abaana gye bagalamidde tamanyiiyo andi bebiseera byebaddeterako wano nti singa atagenda kulaba abaana badde oniziro yo omusajja tajja kufuna mirembe bino byembadde njogera ogambye yandeka mu ddwaliro nali kyaliko ne kalifomu najja n'antunulako n'agamba nti sigenda kukola ki ne mubuuza kati ngenda kuziikawa naye ye abaana sibabe n'asimbula n'agenda namala ennaku 2 ku ddwaliro nenvaayo n'abaana ne ngenda ewaka nenkubira taata we n'agamba ati wali nze Ibula bw'aba talina kyaŋŋambye kola sirina kyensobola kukola awo neŋŋamba abaana ate n'abeera mu nnyumba n'emirambo paka nnaku mmeka neŋŋenda nenziika nalina eka y'ettaka nempateekako bambi era nze namugamba tagenda kufuna mirembe obulamu bwe bwonna fenga ate musajja oyo siri musonyi many people bajja ne banga Doni obusungu bungi obusajja musonyi tewali amanyi kyenagowinga through ate bwe nsonyiwa omwana oyo mba si tunuulidde bulamu bwa Brittany wa Brighton wa Briera kuba abaana bange they used to call him papa that respect nti omuntu bw'alaga omusajja abaana be if somebody introduces her children to a man aba amuwadde your respect so when a man loses that respect aba tagideservinga kugiddamu gifuna tamanyi gye naziika era olaba ne mu interview we bamubuuza agamba nze betemubimbuuza byasibe betemubimbuuza until akakkanya obwongo bwe lwalitegeera ate nga obeeranga n'akayumba awo n'obalabirira ne famire yonna n'ogirabye ne bagala okukwata mu kamwa bonna nina n'oluyimba Big Chief lwe yannyimbira nga neetondera ndulina nsobola olukuweereza Big Chief yaluyimba era nali last year we mbadde Uganda mukazi we yasigala mukwano gwange kuba mukazi we yambeererawo awo nga ndina Big Chief kyono Swaibu Big Chief n'alunyimbira n'amupeereza nga ngamba aneetondera byonna ebyalimu Big Chief ye mukwano ye mukulu wa BTI. Yesimanya Swaibu oba ye Swaibu mumanyo ye. Nkutidde. Ate ndi ne maama bonna bamaama ne babeerawo n'obalabirira ne maama wanyu akata. Bonna nabeeranga n'abaana ne baganda be bana. Oyo amuddako bamuyitanga Kasimu, ne wabeerawo Mimu, ne wabeerawo Yisima, nga bonna babeera wange buziga. Nze era ffenge bwe nali nva ewange, ng'abaana bange bamaze okufa, nga stress enzita, depression enzita. Nze mu nnyumba yange nakwatamu keesi n'abaana bange n'ensenguka n'envaayo ne ngenda e Dubai. Nsobole okujja wano America. Maama wange Nalongo yakwata ekkubo n'atwala poliisi ewange n'abagobayo, ennyumba n'agifuniramu apangisa n'agiggala. Era nze siddanga wange abo abantu bankyaye ewange. Bankyaye ewange. Omusajja kakonsati gwasooka okukamuteekamu ssente etakola nka konsati kakonsati kabwaka kajjukira kagunda Freedom City. Nasooka ne nkola Best of Big Eye yali wa mitanda ku PTC nateekamu $18,000 n'enderezaamu n'enkola 10 physical fit nagikola ku Freedom City nateeka $65,000. Nentimba Freedom City nentimba Whispers nentimba Kazo nentimba Masaka natimba ebifo 6. Oyagala omusajja abeere bulungi. Naye ffenge Katonda olaba we tusaba abakazi n'osaba n'ogagundi oyo njagala abe kino. Oyinza okusabira omwaka ekintu ne kitaba n'osaba ogwokubiri ne kitaba n'osaba ogwokusatu ne kitaba. Naye ffenge Katonda asasulira mu kiro.
things may not have happened when I wanted them to happen at that moment, but right now nayambadde engule. Yeah, utandise ojambala. Nayambadde engule sikutandika. Ovanga ku muntu nti ebyo ebintu penge woviirayo ne weeyabya n'ogamba nze bammanja sirina yadde 10 ng'oli musajja n'ovaayo n'oteeka ku social media the life you are going through. Enso eba ekufunzizza ng'ate ekutadde mu kisenge. When you look at what he's posting, I have this too much on me, I feel like I want to die, I want to scream. Kwegamba byonna bye nayagala bibeewo 2015 Katonda abireese mu mwaka gumu. Ate omwana ono agenda n'alya amazi when he met President Museveni n'abraginga n'alanga alowooza nti yasooseeyo pengepenge. Alinga alowooza nti yasoose mu NRM. Alinga alowooza muno kwegamba akola ki yakalaba. Abantu bangi bamiitinze Museveni era nga tebafunyeemu bavuddeyo zero. Abantu bangi bagenze mu State House nga they don't even brag, you know. Nze nadetingako ku Balamu abantu abadde tebakimanyi. N'ekyokubiri owulidde nadetingako ku Balamu yansanga na Dubai. Nze sirimba omanyi nze njogera amazima. Lindako Nnalongo kyogamba Balamu ebintu ebyo. Kati nze nsobola okwabiza abantu awo n'ogamba naye Don. Etegeeza Balamu ebintu ebyo tugende maaso. Balamu ebintu ebyo tugende maaso. Era abadde nga nze yankubiranga n'essimu naye yagera ndalimba omusajja musonyiwe ebiki ne mugamba yali amperezaako ne ku kasolo ku ssimu. Balamu. Naye mmwe ebintu ebyo you know what, let me respect some people. Naye nga twayagadde okugjayo ebyama by'abantu abayinza bayinza n'okaaba amaziga. Ebintu ebyo bayinza n'okukaaba amaziga. Bangi nnyo betumanyi ne tubasonyiwa busonyi n'ogamba naye sikyayagala just kuddamu bakawawa n'osirika busirisi. Yes, man. Nenga nayagadde okuteeka abantu ku nninga, nsobola okuteeka abantu ku nninga ne baga omuyaayo ono. Yes, he has ever sent his pennies to my phone. That was 2013. He has ever boarded a plane. No man, omusajja Balamu. Omusajja Balamu wabloga bujja ku. Kala togamba n'ebisubba wawe njo gisirika mu HDH via HDL. Netiga yali akalabye kakasulu k'omujaayi ne bavaawo bubi nnyo omujaayi n'amugamba muganda wange bikome wano biki era amulwanira nnyo entaala aleme ndowooza kwakwoge. This is why of this thing of tomorrow byebintu byebimu ebyo kuba Balamu Big Eye wakaba Balamu yaddukawo. Kumbe Balamu Big Eye abanyo omusolini gwa Balamu ekufaana nti tuyinza okuteeka mu bukedde banyanike. Naye ebintu ebyo ebintu ebyo Balamu n'ebintu ebyo. Nze nno nja kujjayo obusolo bwawe bonna mbulaga abantu. Nenga Balamu mwana kubeera ng'omusayingisa. Ekisinga okunyiza ng'omuntu amanye obubi bw'omuntu nga tayogera mazima. Ekisinga okunyiza ng'omuntu abikkirira omuntu. If somebody is wrong, mwatulira omugambe nti bannange ekyokola kikyamu, this is wrong, you know. This is wrong. Big Eye we yali atambula ne Brian White yalowooza naye yafuuka Brian White. Yalowooza naye mugagga. Yalowooza nti naye akubye ssente, you know. Ebyo byonna Malala gamulimba. Bonna gabalimba era bajja kutuuka ku zi kuleeta esembayo. Naye ng'omwana Balamu ebintu ebyo byokola. Balamu ebintu byokola tugenda taikobirwanisa naye nga batukulese olw'ensonga n'omanyi naffe ye ebintu byabikwata simba omubimanyi era ngwe basayiga wadde osayiningisa era nkimanyi nti ebintu ebyo. Kale ate okusayinga nti Balamu tangi mayima namwe muyima. Ngamba era ne gwe yasayiningisizza oyo manyi era baliwe batuuse mu bintu ebyo. Tugende mu maaso. Muddamu n'ogamba nti tangi mayima era akasolo ke nnyina yali ayimye. Please. Temwogera bye mutamanyi.
Ne balamu. Muganda wange. Temwogera bye mutamanyi. Mubuuza bubuuza bwino tujja babuulira. Abasajja ba NRM wano. Ate musonyi wa busonyi nti mukwano gwange bayirawe ng'omuntu. Naye nga nagambye nti kwasama kuba mulimu omuntu bw'aba mukwano gwo olumuwerekerayo naye nga nagambye nti negwe penge nyina bwino w'oyo gaayo. Ngoma bala mebeko kwe Dubai eriko kwerega gwirako ke Dubai eyo bang eri alikandabe. Oli yabira nga genda nye Dubai eyo. Abo bawakana. Banange bwe tuli balunaku nga tukomyewo kwabya abantu penga alina okola live nga yakumpita kwabya abantu bemmanyi gwajja tubulya luna balunaku soka abasajja tubagambe nti family tuziyuzeyuzeemu kuba abasajja munnaye abasinga abalimu ebintu ate nze sirimba kuba sina kinjagala kufuna okimanyi era tolimbe era kwasooka n'ogamba nti Big Eye we wamuleeta n'oyita ne Timaya Big Eye nga yavuga naye ngeno Timaya omukono agutadde mu nnyolo naye nga ate ssebo nga ye Big Eye ali mu kuvuga hama yanyemerwa kuvuga hamayo naye nga gwoli eno olesa omuyimbi Timaya naye nga Timaya omukono yatadde edda mu kisero koka Big Eye tatunana mu ndabirwamu naye nga gwe n'otippuka kandi yalina amaalo n'omwana omusiru tali gaggawala wagera n'omuwahama n'abanga avuga omuyimbi w'eggwanga omunayigira muva mulala ku kisaawe yavuganga ama yange nga bamu-interviewing agamba ye ng'alinga alowooza siigimugjeeko ngenda avuga tatata abakirimba ategaa nti omuyimbi gwe muleese entebe atadde omukono mu kisero ng'alinga alowooza hama ye omuntu balekerawo okweyisa nti gundi omuntu ndi kino kyagundi nti omuntu otambudde n'omugagga naawe ofuse mugagga sigala mu nnaku yo kiggwe nja bannyonnyola bwe mumbuuza kasolo ka Balamu nja kabannyonnyola temufaayo nja kujja mulinde ebintu bya bad black biggwe nange ntandika okuggusa ekyange kuteeka programu yosooka omuwambe nti omusumaamu ddi ekyero gwatuuka naye tiwafuna lisiiti bajja kakasa nti embizzi ekola supu naye nga penga omwana oyo omusajja oyo because si mwana tagenda kufuna mirembe amazima ga Katonda omusajja oyo oba omukazi oyo yeegaana abaana bange n'agamba ba Arafat namba emu ng'ate Arafat yali tanzinangako. That was wrong. Arafat yali azina amazina break dancer. Arafat wa Big Tale gundi manager wa Faith. Arafat mutegedde manager wa Faith. Arafat kyali wange nnyo. Naye engeri nti olwo olusajja lwalinga lulina jealousy nga bwe lukulaba n'omuntu owakabi oba lusinga height oba kinga lutandika otteekawo embeera ozina gundi okitegeera kyokka ye munaku ng'embizzi yateebereramu yamanyiira tayagala abasajja bawanvu njagala abasajja bawanvu naye omusajja omunaku talina kuteeka mateeka ku mukazi osobola Big Eye tayagala bikodde abasajja bali bamusinga buwanvu ng'obeera nabo ng'atabukira ddala nga bw'obeera n'omusajja yenna nti oba amusinga height oba amusinga kinga ateekawo embeera ng'atandika okulaajana kuba yabeeranga amanyi nti nze nalinga fala mu kibuga ng'akimanyi abayaabe bajja kumbuusa nga abeera akuumira emabega n'agamba bwe tugenda mu bbaala mpa ssente bwe tugenda mu bbaala nze nyina okusasula nga bwe ngenda out oba mu gavana gagamba Mama Britain ssente zikwase nze sala atuuka eyo ate nkusabe ssente so zikwase nze zejja okusasula kitegeera pengi be bano abasajja ne mutamba n'agamba nti nkulembera ng'atiira ddala nnyo era nga we mba muve waka akugambirawo ompa ssente mpa kadi nzigye ssente ezitali zize kwata alina yadde 10 ng'abeera ayagala mu siriki bamulabe nti yasasula bbiiru nga talina yadde kiro y'ebiza mazaago wabula bannange baali bandoga ng'obwongo bwange tebutegeera kuba bana amakubo singa gaali buboogera
kati namalo babu kapuleso giraba waliwo enjawulo wakati ng'olina sponsor nga tolina sponsor kati yerya nkuta akuba mulanga nze penge sijja kulimba ebyo bye mugamba tusondere BGI yadde mmotoka nze ne bw'ngamba musondera katiko ekibiri sisobola sisobola yadde omusondera yadde akatiko ekibiri sisobola nefa waliwo agambe wano wonekazo nti wabayamba ne maama we bwavuma mu maama we oba mbavume kati mbatyogamba obbavuma gonna mazina awo nze nvuma nga buli nagisi tombulira oba nnyo kuba kitaawo obaani bonna mbavuma saala kumanya buli eyalya ku ssente zange nga yandaga amazi mba nyina omuvuma penge they are no worth it omuntu yenna atali loyo ku muntu penge bwe mba nga obadde boyfriend wange penge netuuka netufuna misunderstanding nentuuka okuzaala nenkubira muzeeyi wo kubanga gwe simuteriko ne mugamba nfiiriddwa what does a real man say tata ajja kuŋŋamba nti muwala jangu tukole kyonna ekyetaagisa ebisigadde tunaabiraba ddi oluvannyuma kuba birabisa muzzukulu bazzukulu abafudde okitegeeza naye famire yonna yaŋŋamba mbu tewali kye basobola kukolawo because omulambo tegusazeewo penge nali sinoonya ttaka wenziika nti nali sirina nali just noonya respect of my children nti bagenze gye balina okubeera oba gye bazaalibwa obuvo obwetaagisa omwana nagalabira gye bamuzaala kye nali noonya okitegeera nali nina gye nsobola okuziika ninayo I have a lot of properties but I wanted to respect my children nti bagenze gye balina okubeera ng'era omuntu yenna mu Buganda okuziikibwa okuwummula bamuteeka waabwe naye Nalongo olina kye wali oyambye ku taata wa Big Eye oyo gwakubira essimu natabaako kyakola wali omwaddeyoko ku kasente oba omuyambako ekintu kyonna n'essimu gye yali akwata bayizeri nze nali nagigula mobile phone kwe yali akwata sasa oli wamugulira mobile phone na TV eri mu ddiiro ne saakakati penge bw'okwate kubo n'ogenda ekasanje TV nze nagigula TV the carpet in the living room my brother nkutidde mwene ensimu giyita nnyangu nti omuntu akumanyira n'akujooga ku ssente zo n'akujooga ate n'akuyisaamu amaaso ate n'akuyagala okufuula ekitagasa ate n'akwonoona kitegeera mukwano nkitegeera kati nakoowa ennagisi nakoowa amazi nakoowa bawunne gaabo nakoowa essaawa eno nze kati essaawa eno njogera ne Big Chief naye nga naye nnoonya because talina yadde ekikumi nsobola n'okuweereza message ze na everything even after yesterday I sent him money his brother bambi yansabye nanga mama Brittany ndi mubi ng'omusajja neeyiya ne kati nsobola okuweereza message zonna zako okumpeereza zaatudde penge bino byenkugamba si byankya naye bakimanyi nti nze nali ennunuzi yaabwe era bw'osoma message zenkuwadde zampadde tudde nza n'ogamba naye ate olina omutima kubanga ntulamu neŋŋaa naye kati ono nyamba waaki nga muganda we yampisa bw'ati naye ate at the same time nempulira ennaku kubanga alina abaana gamba lwaki mutikka omusalaba gw'oli you know so it is like abantu omuntu abeera omu n'avumaganya bonna si bonna nti baali babi but the same time 80% of them treated me bad they were not there for me yet they knew muno nali nababeererangawo kitegeera kati okulaba nti kati Chief asobola okukubira essimu na maama Britain nze sirina nakyeŋŋamba musajja oyo oyinza gwe ŋŋamba bugambi nti mpeereza kati message ozisoma awo ojja gamba kati gwe penge nze nkubuulira oli muganda wange
These people teba respecting anti no omuntu wabeerawo teba respecting bamala kutuuka n'ogwa n'ofukira ddala nti bamala kulinda mu biseera ebirungi lwe bakujjukira kati nnyina message zaabwe ate tuyambe wano ate tuyambe wano naye nga luli we nabeerera e Uganda nga mugana abwandidde nammalawo tewali yali akola ki nze era nasindikidde ssente nga nsindikira muganda nga musindikira nga taata agoinga through a lot nti talina yadde ekikumi yesterday at one I sent money to his brother because he asked me. Nasooka ne ngamba n'okuddamu ne ngamba sijja kumuddamu sina lwaki muddamu ne musomera ne mugamba mwampita bwe muti sagala nabbi mugamba na kwogera naye but the same time abaana be nali mbalabyeko n'omutima ne gunnumira abaana penge ne nsooka letting down the issues ze nina n'abantu abakulu. Nengamba kantembererewo omuki abaana kuba tataabwe antuukiridde because of them so nenkikola olwa Katonda naye ng'abantu abamu balina empisa embi kati abo bo balina empisa embi nze ne bw'ŋŋamba penga kino nkikugamba Katonda ne wakena nanzija mu nsi muno ne bwenfa essaawa eno nenva nesidda ngulu nga neebase essaawa eno ne bwenfa nsonyiwa nga big eye ne bwengamba muno oba yafudde I cannot even shed a tear wabula nzijayo bujja champagne and I pop it I proceed with my day I go out nga sekubye na mutima he's a disgrace oyo omusajja namubeererawo emyaka 6 miramba nga tamanyi bwe balamuza nkota ya ttooke tamanyi bwe basasula nnyumba tamanyi bwe bagula ndaweya tamanyi bwe basala nviiri nti n'ogenda mu saluni osasule tamanyi bwe basasula fees naye just okubeera nti olina omutima oguli generous you get taken for granted. Yeah, man. Kati ne bwenfa essaawa eno nfa manyi nti ku nsi kuliko omuntu gwe saasonyiwa kati yono ate mbadde nga nkyogera emirundi gyonna simusonyiwanga ate sijja musonyiwa until yagamba mu nze nateeka olubuto mawulire mu kufuna mawulire nze saateeka lubuto mawulire nakeera ku makya nenposinga neŋŋamba rest in peace to my babies and everybody who saw that started asking me Doni abaana baafudde kiki ekiriwo ne bakiraba muno nali nfiiriddwa omuzimu ne gujja ne guŋŋamba mb'osobola okugyayo posti eyo lwaki opostinga mbuna abaana abafudde ebyo birina kuba byakyama kenge bwe manfiiriddwa sisobola kugamba nti n'onfiiriddwa ng'oli mukwano gwange kiba kyama amanna ate munna ekibeera kyakujaganya nti nno ogenda kikuyeeka nti okingamba osanyuse era okingamba oli munnaku you know ojo otya kuguni kitaawe taatawe bamuyita Sempala taata waabwe namukubira essimu nga ndi ku ddwaliro awo ku Malcolm ekibuga omusajja yaŋŋamba mbu ye talina kyasobola kuŋŋamba era talina wasobola kumpa kuziika okuggyako nga Ibula asazeewo oba abalagidde omuzadde yenna bw'ozaala omwana omulenzi bwe bakugamba nti azinya omuwala wa neiba ali lubuto towakana ng'omulenzi gy'atambulira kubeerayo netira nga n'omukazi gw'abadde yeebakako y'omukazi eyaggulira essimu gyali mu kukubira abadde naye ng'okimanyi kitegeera bonna babimanyi and I wasn't like a new friend muno nali mupya bakandama baali bakimanyi nga ne batabani baabwe babeera wange ng'olabirira kika baŋŋamba nze era oli aŋŋamba mbutovuma nazaalawo mwaka mulye wunnege mwaka mukombe mu ttako mumulye n'omunnyo nga lwaki sibavuma mbavuma tisikyeguyamizi nawona n'okuwona kuba baali nsaddaase ku ddogo lye balina nabawona bannagisaabu tola bali muzinerokopingi owaayi bali mubingi nnyo bali muzinerokopingi zino nti bw'obazanyirako osolo yiwendusu balimu bingi nnyo kati kale mpenge situsaba bintu bikyamu ku bantu nze navaawo gwe baagamba muno nze nali simuzimba kubanga
all the what his mom said munze nali sizimba Big Mizi. Kati esawe na gwali na muzimbye. I don't know mwera gwe yasala ono weranda ndisanya amuzala. Aunt gwali na muzimbye. Amwadde ki? Amongedde kochi. Namuleka aline mmotoka kati agirina. Namuleka alina omuzigo kati agulina agusobola n'ogusobola. Kyebakulaga muno nze tatena n'omukisa ogwange n'abaana bange. Ate when namuleka now he's what? When namuleka kati ali worse than even where I left him. Nze when namuleka at least natobanga nenjiwawo olugavu nentetenkanya ng'omuntu yenna omuyayi. Oba industry nali njina mutano ate nga nteekamu. Nga n'abaweereza emisubba ababbala mu baweereza fazali n'afunayo kajjiigi bbaawo. Okitegeera. Era yamuyimbisanga kubanga yalaba amanegete. Atogamba kiki. You know? Abawoza munina anga musonyiwe mwaka muli amazimu musonyiwe muve ku live ya Penge bwe mwagala omusonyiwa buli omu agende ku live ye ekituufu kyekyo kiwaliri temusobola kujjawo muno namukolimira temusobola kujjawo bulumi muno nafirwa abaana ne babulwako ewaabwe gye bawummulira emirembe. Nze Penge nkulayira nagenda okumala abaana bange ng'abalongo. Omwami yali abamala yaŋŋamba you don't need okumala abaana bano kuba sigwe kitaabwe. Ne mubuuza nti kirina effect gyonna kyonna kyekigenda okunkolako engeri mbuna abalongo bano bagundi. Naŋŋamba nedda ebbanga ly'omala nti balina kitaabu gwe bagenda okunoonya era gwe bagenda okubonyaabonya gwe genda ewuwo otuule. You have done your part. Era kye nakola Penge ntudde era abaana bange nsiiba mbagamba tinze abaana bange mbaagala sina gye nabasuula era kitammwe yabeegaana ne mbawummuza we nasobola okubateeka nga nze nnyammwe mugende mulumbe kitammwe mumusabe ebyammwe. Era abaana bange bagenda muba olusembayo gano gakyali mabaga. Abalongo tebawummula nze mama wange Naalongo yazaala kato nazaala babirye. Nze abaana abange abaafa bombi baali balenzi. Yali kato ne waswa. Kati tebalina kye baŋŋamba. Nze sirina kye nkola nti oba kinkeera ku makya ne nkwata ebibbo by'abanange ne nsaba ne mbagamba bannaye baana bange leero sirina ssente nja kulya ki? Bagana mmwe balina okulya. Katonda nampa riziki. Era nze nkeera ku makya ne mbagamba mugende mubonyeebonye kitammwe mumunoonye mumubonyeebonye kitammwe sirina kyabagamba. Nze ndi maama nange nazaala buzaazi omusayi gwammwe mugende mugunoonye. Era kye kituufu ekiriwo ne bagenda ne bakola ki? Ne bagunoonya. Big Eye asiba apostinga Brighton. Lwaki apostinga Brighton atuuse emyaka 7? Lwaki apostinga Brighton anyirira? Lwaki apostinga Brighton ali Amerika? Singa Penge nalina nsananga mbonaabona. Singa asobola okupostinga omwana wange? Si ye taata we. That is reality. Namugamba ajja akola DNA lwajja okukaka. Agende ajja akola DNA lwalikakasa. Bwe nkulama nti si ye taata we taba taata we. Mbowa munawe omukazi yagaba abaana. Yes. Mama. Alekerawo nja namusuwinga for posting my son. Namusuwinga. Alekerawo okupostinga omwana wange nga talina lukusa kuba si ye taata we. Yes, I hate Big Eye. I don't want you guys nyamukwata eddoboozi linyo mulimu we. I hate Big Eye. Big Mizi. Ibrahimu Kasoro. Wunege. Namukya awo obulamu bwange bwonna ne bwafa sobola kaaba.
sisobola kuziika. Yes, namuloga. Wakolotya? Nakuba mu mana ne muloga. Wekirumya agende yette. You know, that is the truth. Abawula nti mumuwolereza mumwagala, temugenda mujjako kikolimo, ate temugenda mujjako kubonaabona. Mwe mujja muwolereza bumuwolereze mu nsalira omusango, but the end of the day, nze manye ekituufu ekituufu mutima gwange. Naye nga ddone ekituufu wa muloga. Tewali mukazi ataloga, nze ndi mulogo kuba ndi naalonga, ate okuloga kukkirizibwa penge. Ogambye wa muloga otya? Nakuba mu mana. Ningamba mwene mana mwe mwava abaana bange mwe mwakulukuta omusaayi gw'abalongo. Nsaba akaaba amaziga ag'omusaayi enkya n'eggulo. Ng'akaabira ddala akaabe paka. Lwalimanya amaziga ge nakaaba. Nakuba mu mana era nkyakubamu enkya n'eggulo. Kandya kuzikubamu buli lwempulira nga nnyiize nga nkuba mu mana. Buli lwempulira nga nnyiize nga ngikubamu ngamba bannange mana gwe tonneerabira. Tondisappointinga. Shege. Emmana yevaamu omwana. Bakunaanuula emmana ne bagikuba ery'ettama ne litunula ery'ettama eddala ne litunula. Kati gwe pengolooza bigayi gwe nali nsoose okuzina mu bulamu bwange bwonna. Sirina basajja balala gwe wali ompulidde nga nzija kuvuma abasajja bameka. Oli historiko. Oli muntu wadda. Ozinyezinya abayaaye. Naye ate sibavuma. Wali olabye nga nina omuntu gwe nvuma wano ntindo yazika. I never. Lwaki ogamba ye gwe nesibako okuvuma? Kuba ekituufu kiri nti ye muntu eyasinga okundisappointinga ku lusembayo. Ebirala byonna ne bwe yali badde abikola teyali egaanye baana be. No? Kati akyakaaba. Actually temwetaaga namusondera. Mumuleke mumulabe nga ekyokulabirako. I want all men abeegaana abaana balabire ku musajja oyo. Kirebe kyakulabirako. Tango oyo omusajja ne bw'alifuna ssente nti okedde ku makya n'ogamba omwe miliyoni 4 tezisobola kubeera mu ngalo. Ziyita mbuyisi. Zirina kuyita mbuyisi. Tango nkugambye bukyaŋŋamba twawula amagye 2015 twayawula 2015 August. I remember nali nakava Dubai, nali ntimbye na White Party Dubai. Bwe twatuka bwe tukie Uganda twasalawo olunaku lumu olw'okulala ne twawula. Tango kuva 15 yali yeeyongeddeko ki? Ali blast. Ayongera kuba worse than where I left him. Ye yalowooza munna yatenze nja kugwa. Era he used to tell me munze nakufuula owaka binenze nali hustling already ntwala abayimbi e Dubai. Yagenda okundaba yansanga ne Eddie Kenzo. Wayo promotinga Eddie Kenzo? Obanga nali mpadde Kenzo nga ndimuwadde Dubai nga yakakuba stamina we nalabira Kenzo. Kati nzije Kenzo ngamba bw'ojje Uganda nkubiraako nkutambuzeemu nenzije Uganda nenoonya Eddie. Kati ku Big Talent gye nasanga abo bamukomba boxi be. Nakulingiza era ng'onaaba amanyali b'oluzo olulingiza. Nalingiza nankuba ne finger twali tugenda mu show. Nga ndi ne Kenzo tugenda Masaka waliyo show gye baali bakubye bagikuwero kam. Natandika okunkuba finger. Yalingiza mumanyi mukubi wa lugalo. Naye bulo kuba akubengala yakuba olugalo idoni. Naye kati kaboneebone. Njagala aboneebone atunde n'ebizza. Ajja kutunda ebyoyoyo gw'olaba gwe penge. Ate abantu abalowooza muno Bikayi muto. I wonder why people say mbanaye Bikayi muto. Omuntu eyazaalibwa 1988 aba muto. Abe ana 36. Aba si muto. You know nze banzaala 87. Abantu babeerawo ne basamba okubeera nti gwe ssente ozikoze mu bukulu oba ozikoze slow doesn't make you a younger person. Kituufu.
You know, just for us, we work smarter. We don't work hard into Okeros to let me Google. We work smart ate fe tuli bakyala tuli blessed nti omusajja akuzina mulumu naggulira emmotoka naggulira ennyumba. So stop saying, oh, he's young. He's not young, he's just dense. Kati Kenzo mukadde. Kati bali sibali myaka jejimu. Kenzo has achieved everything kyayagala mu myaka jejimu bigayi mwe yalikoledde ukitegeera. Buli kimu akifunye. Kati bika ebyo bye bimuluma. Alaba banne be yatandika nabo bakuse ba superstar bakabi. Yakyali awo abalanjala, abalabiza, atuzizza magosi wansi. Alowozezza badde bibamulimye muno basawo ebungereza. But I don't think muno muto, si muto. Musajja mukulu, let him go and work. Let him go and work. Atipenge. There is nothing bw'obanga osobezza omuntu okumugamba nti gundi nsonyiwa. Ekigambo sorry kimalawo ebintu bingi nnyo ku mutima gw'omuntu. Ekigambo sorry penge tusobola okukeera ne tuyombagana tuli bamukwano. N'ogamba naye donzera kyali wange one way or the other. Kamunyiga kasimu geddoni byonna ebyabaddewo tubyerabire. Nsonyiwa n'ogamba kyali naye omuntu yenna alina ego. Mu bulamu bwe nti ye wakabi olaba nti kati yagwa hiza feria naye akyawakana mu nze ni muyimbi ndi celebrity. Buno bude yali badde agamba nze n'okuyimba simpulira si kyakwagala kangende nnoonya omulimu oguli nnomo nkole ki nkole. Naye asigala akyakugamba mwe yakoze live n'agamba mwe mugamba muno miliyoni bina bingi nze miliyoni ebina si bingi kunze because my dreams are bigger than 400 million. If that is not whatever, lwaki ojja n'ozisaba? If it's not much money, lwaki ojja n'ozisaba abantu? Okitegeera. Omwana oyo mwakubira abantu finga z'amagezi. Nze namugamba ekintu kimu. If you need me okusonyiwa, you need to apologize to my children. Oyina okapologizing eri Brighton, Briella, Brittany and my mother. Nze penge banga linabeera n'ogwo omuzimu ogwo omuswaswangule. Mama ange yagaana okujja ewange n'azirawo. Mama yawona wamukuba olugalo. Togeza tosembereza. Mama ange we yajja ewange bigayo oyo yankubako. Yava mu bbaala sawa zaali 12 ez'okumakya. Ne mugaa tojja kuyingira mu nnyumba yange okomyewo ku makya. Omuzimu ogwo gwankubira ewange ne nfasinga out n'enzirika. Bwe yankuba n'enzirika omukozi wange baali bamuyita Joseline. N'akubira Nalongo n'amugamba Shiraz afudde. Mama yadduka n'ajja ewaka yasanga omuzimu ogwo gunsibidde mu kisenge n'ebisumuluzo gubitutte. Nalongo n'agenda awo egundi awo Makindye waliwo police station Makindye n'ajja ne poliisi. Poliisi ye yagguzaawo omusajja oyo nga nsibidde mu kisenge because nali mpasinze out. Okitegeera. Era nze mamange wange nga takyalawo tajjaawo tayagala kumanya. Okitegeera. Era omuzadde bw'aggambanga nti kino ekintu togendayo banange muwulirizenga bw'aggambanga nti omuntu oyo si mutuufu tokikola banange don't go beyond the parents' approval. Tofunamu kirungi yadde. Naye nga nze pyange nkugamba kino nkibuulira n'abawala abasinga. Omuntu yenna agezaako omusajja yenna agezaako kunafuya nti olw'okubadde nti amanyi oli mukyala. Stay strong ate yimirira ku ground zizo owulirize intuition zo gambe nti omutima gwange gugambye kino kyembangula. Nze penge sejjusa. Yeah man. Real life. Sejjusa kuva wa mulambo and I made the best decision in my life. Nji nava ku muzimu ogwo because kati singa nange ndi awo mwena ale mu ngomba mazzi. Kyogamba omwana oyo muboye. Omwana oyo muboyera bwenga amanyi n'okukuba. Nga munaku nga Yesu oyo gw'olaba. Nga munaku alinga emmese y'omukyaki naye nga sitebakubira mu kayumbako. Nga bwe ngende Dubai ng'akyaza abakazi mu maka gange oyo gw'olaba. Nalekanga ATM
n'ogamba nti omanyi eno ATM card ngireseewo yagula byakozesa waka n'ogirekako miliyoni nga 3 n'ogisagako emitwalo 2 kino mubbi muzibu nnyo nze n'ensene zonna ze nali mubanya namala n'enzibusonywa kuba nalaba munaku muzibu era talina kyagenda kuzikola talina gyagenda kuzijja naye ekituufu kiri nti ndi musanyufu nnyo ate oba nze nayambadde engule kati mbulako yakwambala ya pulezidenti naye sijja kumusonyiwa ate nze nsobola omusonyiwa naye abaana bange sikakasa nti bali musonyiwa kuba nze wange ne bw'oyogera ekigambo big eye Brittany nganyiga agamba why even talking about him so I cannot disappoint my children because of one person he doesn't even deserve okubeera nga aweebwa chance nze kubuulira penge oyo nagisi nnyo wunnege maziga ku kyalo ttako lyambwa muzimu gino egitambula gino emisambwa gye Mombasa zino emisambwa gye Mombasa ogimanyi gimukongolasi gino ebbeere ly'omukadde ng'ali namagoye gwegwe gumukongolasi Owaye Oya badde nalongo Donizira avuddeko olw'obusungu n'atugamba nti omuzimu gwe bayita mukongolasi nalongo Donizira wona luda tona mama waka Big Eye yani mukobya olugalo